Ekibuga kya Florida mu ggwanga erya Amerika wetwogera kiri mu mbeera ya kazigizigi olw'omuyaga ogw'amaanyi ogwayise mu kitundu kino ng'omuyaga guno gwatuumiddwa Hurricane Helene. Omuyaga guno gusaanyizaawo ebizimbe ebiwerako, emiti awamu n'ebintu ebirala nga waliwo n'abaakafiiriddemu kw'ossa n'abalumiziddwa nga ne mu kitundu ekya Georgia gutuuse ku makya g'olunaku olwaleero ng'eno gubadde guddukira ku musinde ogwa kilomita 177 buli ssaawa. Okusinziira ku kitongole kya US National Hurricane Center ekivunaanyizibwa ku miyaga egy'ekika kino mu America, kigambibwa nti okunoonyereza ku kyakoze kulaga nti omuyaga guno essaawa yonna gwandituuka ne mu bitundu ebirala. Era ekitongole ekivunaanyizibwa ku nteebereza y'obudde ekya National Weather Service kirabudde nti omuyaga guno gwandituuka mu Atlanta n'ebitundu ebisangibwa mu bugwanjuba bw'amambuka ga America okuli ebitundu bya Tennessee Valley, North Carolina ne South Carolina. Era kigenze mu maaso ne kirabula abantu abali mu kakadde abawangalya mu bitundu ebisuubirwa okukosebwa. Ekitongole kino kigamba nti omuyaga guno gukyayitira ddala mu kitundu kino kya Florida era kisabye abantu okubeera obulindaala. Mu kaseera kano ye gavana wa Georgia Brian Kemp ataddewo eggye kukuuma bantu omuli abantu abasukka mu 10,000 bayambeko mu kutaasa abantu mu kaseera ng'omuyaga gukyayita mu kitundu. Omuyaga guno guviiriddeko n'amataba mu bitundu gye guyise era ebifaananyi ebyakafulumizibwa ku muyaga guno biraga ebintu ebiwerako nga bisaanyiziddwawo n'enguudo ezisinga awamu n'amayumba bisaliddwako amazzi. Wetwogerera omuntu omu ye yakafiira mu muyaga guno mu Florida ate abantu babiri be bafudde mu Georgia.